City and municipal mayors present, local government leaders, councillors, NUP supporters, and the general fraternity of NUP, not forgetting our Buganda Kunga leader, Honorable Farida, the district chairman, governor, colleagues, MPs from Parliament of Uganda, the local government fraternity, and I'm going to say that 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 I'm going to Pagamba district yano tujionseze wamu tusanyusa okubalaba. President, esanyu liolaba kubana Wakiso bano kano tebate kabanga wo no Rachel tukubile chairman wa kungono ne timu ye bonanga we batesa bana chukubana Wakiso tukungane ko sebo mweba lomulimu atena we Dr. Matera nga wanika weba lekuwa timu eno bani kubani mwaba atu zoganya waliye Wakiso normally dizango utunize vote muofisio secretary general na kuburo yaliwo ngaba na Wakiso atenga tumuchaziza wachitiwa president district eno je watukwasa kubanga nzega wa mmanyi wankwasa wa mmanyi wa district eroru musifu nakade kutanika kukabilila ebedera mwebi somoza era wankwasa ensonga za local government mu ggwanga enaku zino buli wennyongera okubanga ntambula mu councils wabawo obuntu tobuti naye tubuliko district erina ebisoomooza nga Wakiso newankubadde ng'ebitundutundu 8-10 ebya district eno bya kibuga naye district ekyabalibwa nga ey'ekyalo era ne buli kasente konna akaba mu center kaweebwa district ng'ey'ekyalo ne town council n'ebigenderako byonna bibalibwa biri mu kyalo kyekyolwaki olumu otuwulira nga twogera ku special status of Wakiso district naye tumaliridde president twagala kutegeeza newankubadde tukyasoomoozebwa nga n'ekyo kye tulina okufuna okuva mu center nga balina Wakiso ate ng'oggyeko Kampala teri district ndala yonna esiga sente kuziteeka mu ggwanika ly'eggwanga tumaliridde okulaba nga wabeere ekitereezebwa era nga wabulira ku floor ya parliament we nayanjula ensonga za local government kuba abantu bonna bano boola president buli omu mu Wakiso alina local government gy'avaamu abakulembeze abameeya bayinza okutafuna kadde kunyonnyola kinewankubadde NUP ekutta omumulimu Wakiso naye ebisoomooza bibatawaanya sirema kubikwanjulirako mu ngeri ey'enjawulo naye nkutegeeza kimu tumaliridde kwongera okutuusa eddoboozi lya local government leaders ne banokisa okutwalira awamu ku parliamentary floor kwe batutuma era president ekyo tukiriko nnyo president nsaba nkutegeeze nti tukyalina omulimu era tuguliko okulaba nti nga wetulaba nga twambala red era nga tukyali basanyufu nnyo era nga ffe tumaliridde okulanga Uganda yonna etwegattako okulaba nga ddala red atambula era nga tubunya NUP ate ffe tukyalina okulaba nga ddala kye tukyalinawo ekisooka tukinyweza kyekyo lwaki olaba obukulembeze nga buno bwa NUP bwe bwatutegeeza nti nno tugende tutambuze omulimu gw'okuba nga tukunga bannakibwa Kiso era ffe tubagamba kimu ne katwongera okugamba kubanga gwe mulama gwa kunga buli omu muleeti nga bw'ali naye buvunaanyizibwa bwaffe okwongera okujja ne tumutereeza kubanga nga bwe tumanyi teri muntu gwe bayita Katonda ng'ate ye muntu wano buli omu ajja n'obunafu bwe obwana bwe twolekedde era nga nze mmanyi wa district ntambula ne ttiimu eno ntambula n'abala bonna abajja
tuongeleo ensonga zo kuchusa Uganda okulabi ya dala ngaba na Uganda bafune sanyu etuche tuchariko etuchusa angamu nganate lukumaliliza sebo president morakade kiliza bakula ngezeba nangebona normally honorable Wakiso kubanga batutambuliza pali ya mitari kukasi ya Wakiso bino tukitambuliza wanu bademu eroba labeko kurama na Wakiso ba MPs modemu imilia ba Wakiso district abo sebo batutambuza emilimu eja Wakiso district era district chairman wamuleba mayors modemu imilia mkuraba wakiso na Wakiso president angiro balaba abo sebo batutambuza emilimu eja Wakiso mkulembezo wa central government era mwenaba councillors kuna councils ino Dadi NUP ya mkwasa. Tata wafemu NUP ya mkwasa council zona mu Uganda. Era chemanyi mune vila mu council za mwe. Gensanga yitu viteleza. Evila nisuka nanga tuchia viteleza. Councilor zimwe nani ba speakers. Mudemu muimiline president ayongero balaba. Arene echo. Ba councilor sewo. Omuni mkwe wankasa mungede enja ulo. Tukutambuza na bakulu abobona wa guru. No recho. Tua galo kudamu kuwa uweya mungu wa fe. Tifete tugenda kujanga uwo kukukabirira tetuli bana bato tugenda kola kyonna tabisa okulabira ddala nga tutereza obukulembeze ne politics mu Wakiso district tulabe nga tufuna Uganda yesani kubaffe banna Wakiso tulina kutambula nga tuyamba kate president n'ekibiina tugende tutereze districts endala ezikyetaaga okumala okumanya amazima aga Uganda eno eyetaaga okununula mwebaza ebyo ddala mwebale nnyo okujja Netuma nga tumweze ekibiina kyaffe era twongera okukola obutaweera paka Uganda bwenefuna essanyu.